Dala sizenze kanze no mbaka wa fe wa parliament onerebo sazi ne mwanyi zene mwanyi na zono beti zene omubaka we nansa na onerebo wakaima na yali bwero munange sasobola kujaba kubagiza sasobola kujaba zikirako ngabo manyi kuzigwenfu na ebisere bimu banfula mulabe nti ntuuka mu bantu bange ne bafuna obuzibu naye nga kinnumiriza muli nenga majja kufuna akadde mpiteke waffe bakubagizeeko kitalo nnyo mbadde ku ssomero kasaka ne tubalabako era tusalamaze tulabe nga kompyuta lumu yaweddawo munnange kitalo nnyo kitalo ddala sikiza mbakubagizeeyo yasooka ku Eva yoyo gwe yayuza ebyenda mwanyinaze munnaye nzemu okulaba oluvannyuma lw'emyaka emingi nkulabidde mu mbeera mbi naye abamawulire ndoza mufulume bagala tuwa kirabo obweru yes abatuuliriza pulezidenti agenda maaso n'okubagiza abazimu ku famire ezaafiirwako abantu baabwe olunaku olwo naye nga famire gyasookeddeko omwana ono yafa Eva Namagembe amuzaala maama we obbi wa pulezidenti baasoma naye ku ssomero lye limu ku ekereziya muveyo kawo bakolereka awo bagenda kolera kawo asanze ng'omwana ono yafa mwana wa ogiwe ekimukubye enkicya era kubadde kwewunaganya wakati mu maziga maziga meerere ono y'omu ku baana abaafiira ku ssomero liri lye tusookeddeko emabega wali eri bwatyo pulezidenti abakubagizza era famire na gituukiridde mu ngeri ey'enjawulo nga bakyali munda awo bagezaako okwogerezeganya naye nga maziga meerere naku njereere muganda wange eri wano maziga meerere naku njereere eri wano
nkugambye kimukubye enkichanga omu ku baana abaafa mu famire wazi ate mwana wa Ogiwe Namagembe Evelyn we batulanga mu kilasi emu Namagembe Evelyn ono yomu ku bayizi abaafa gye buvuddeko ku ssomero lya Kasaka we tubadde n'olw'ensonga eyo baganda bange tukyagenda maaso n'obatuusaako embeera yonna nga bweri abatuuze bazze nabo beerabire ku pulezidenti Banange mbalamusizaako kitalo nnyo kitalo ddala setaga beeyanjulira mufanana mujjukire ne muzeeyi senta mbwe yali afanana yenze kyagulanyi kanoni mamange mumanyi naye ate mukadde wange ono we ayina byanzijukiza kamusabe naye aba taata bakukubaga Omuzindalo bakuguze. President wa NUP Uganda. President yokwanga lino lituli musimu. Kale anti awo bamusabira. Kati awo. Retoro de tumanyimu. General President wa Uganda. Wow. Ebale nyo mitei. Kale nsonga. Leo. Mweba nange nsini nyo, ne grupu yo na jenga wawani. Mweba le nyo kutuka, mweba li redara. Mweba le nyo kwa jati zati, mweba le zanyo. Kukuku ila kwa mwaba. Mweba mwuzi kuroma, mwuma atukuka giza. Na atina zaka mazika. Mwetuye sinya tenge ila kubabu. Mbasa, mwini mbasa. Kiri mwuzi, sinya vala Sabula mukwasa Bible yen sina kirabo sifumbye. Mere yo moyo. Eyo. Ebiyo moyo na. Kama kule. Sina shindi oluleda. Amale ngule. Wendo runyiri. Bana ene manyi naze muri zekeda nayo kayuka. Ese bane banya bombala musizako. Amanya gange namkwa ya aneti. Nzirambo. Nze president. Nasoma ko naye kanoni ala si. Nze mutyuke abulungi nga yasoma ne muganda wange narugo Tibeti. Ndoza mchibino babali mu abana batano P7. Nga mulimu sesanga babiri.
nesesanga oba ku prison yao no mwami ono Bobi Wine naye nga muyimbi gayimba nenyenge nezikukangera mwe tugenda okuwakanya ne tumwera bila awo mukuyimba tuna zero naye no luzungu logereko Nemunaku erosanyu kokola babanno. So nsanyu se ne wakubadde tuli munaku. Sasobola kujja kuziika mwana waffe ngafudde. Sali mugwanga naye ne bwenako mawo nyine byankwata kwata. Naye kibadde kimanja ku mutima okujja okuba kubagiza n'okuyisa olugulu ekigere. Nze siri mpya wano. Ono muzeyi kyagula abi. Nasomanga ne Narugoti ne Namawejje bakulu be naye nga mumanyi ensi bwetugabana abamu bali Egypt abalala bali ewala naye kyanaku nti tuli wano tukungubagira omwana waffe Namagembe Eva Namagembe mwana wange nze muwala wange omubereberye ye Namagembe Shalom so tuli banjiwe mu tuli bakika naye kitalo nnyo kitalo ddala kyenja okubakuutira abaganda bange banagomba bannange temwerabira nti wano muli wammwe temwerabira nti eno nsi yammwe tewali muntu agenda kuva mugulu alitereza wano omuntu alibawonya byonna byene ebibanyiga okubabbako ttaka lyammwe kubatulugunya kubalumya bwavu tagenda kuva mugulu nze neesoolayo naye nammwe mubeeremu naze mukasirise era honorable sazi namugambe tugende mukasirise abatuju baleme tulemesa kutuuka ne mulinga abawunyiriza obuwunyiriza webale nnyo kubanga tuwali musaayi nga namwe mutuli musaayi banaye tukyenyumirizamu nnyo kadde waffe taata jajja tweyanze ekitabo kino ekitukuvu kubamanyi nga katonda nyina esuubi okomawo mu maaso gammwe nga maze okulayira ng'ali wonawona amajago agamajje tegagenda kubeera malala gegammwe kale nomwebereremu ebiranja bibagamba nga tewali kamera n'oluvannyuma balwa byonna temugwamu maanyi nakyemalira tugenda mutwala tujja kulayira era ngaojja kudda musana mwebale nnyo mwebali eddala Thank you.